Jo, kibadde kyakyekyo. Uliriza, omanyi nkwagala nnyo, naye sigenda kugumiikiriza ngeri gy'ompisaamu eyo nga tompa kitiibwa. Kikyoyita obutakuba kitiibwa. Gwe okundeeta wano eno, n'otandika okwesesa n'abakyala abalala. Tukiyita kyekyo. It's not what you think. Nedda. Enough is enough. Nze nawe bikomie. Nedda mkwamo, listen. I can explain. What can you explain? Ticho sobolo oku ngamba saweno. Buli kimu kyonna nakirabye me and you are done. Nze ngeze. Todda muku. Toba akone choyogera jendi. Wera. Mkwano chino tisobolo choyogera ko. Wera. Bambi. Try to understand me. Tachiringa bolooza. Todda mukuba ku simu yange. Weraba. Jesse. Bambi tochinkola. Kunka shiwe Jesse. Noza gumumu mbereji mpaka ryari. Jo, karabe na kukunda. Naza kukuronda. Hiyo bata kukunda. Naza kukurega. Kandi nyowe ni ntekateka angu mwabu ire woshichire kubireka. Wabare shwenkaz, wabu ire bumpichire kubirechira chumwe.